omulimi yenna alima sizoni n'ekigendero eky'okufunamu amakungula agawerako era nga gavudde mu bulungi, wabula abakugu bagamba nti oyo ayagala okufuna ekiwerako ate nga kirungi asaanye okutambula n'omulembe ng'asimba ensigo ennongooseemu abakugu zibagasseeko omutindo. Aluna Sebaggala omulimu w'envendiirwa Khalid mu ggombolola y'Emmende mu Wakiso era nga asinga kwenyigira mu kulima ennongooseemu omuli brokoli, spinach, emboga n'ebirala. Annyonnyola ebirungi ebiri mu kusimba envanga zino tekuba zikula mangu ate nga zigumira embeera yonna. Ebirime bye tulima wano zino enva oba ziwalise greens, tulima brokoli, tulima lettuce, ne tulima ne Chinese cabbage. Obulungi ffe bwe tusanze mu nsigo eno nti yo ekula mangu kubanga ebirime bye byenkumenyedde ebisatu kinene nnyo ekikulira omwezi gumu ne wiiki bbiri. Wabula Sebaggala agamba nti ensigo eno ebeera ya bbeeyi okugifuna kuba temala galabika ate nga abakugu tebannateeka maanyi mangi okulaba nga bagisaasaanya mu ggwanga eri abalimi. Obuzibu tulina obunene bwe bw'okubeera nti ensigo waliwo olumu lwebola, omusana bwe gwaka abalimi beeyongera obungi katugenda okutuuka mu container village nga tekiriyo olwo ate ne tuteekamu bade ne tutumya e Kenya. Ye Muhammad Kagangannyi omwami wa Kabaka era nga mulimi wa nnyaanya Khalid agambye nti ebbanga ly'amaze ng'azirima abadde afuna kitono okutuusa lwe yafuna omusomo ku nsigo ennongooseemu era bwe yagyeyunira agifunyeemu nnyo. Ensigo ennungi etandikirwako ennungi ddala eri wakati w'akakadde n'emitwalo 9 naye nze nafuna eddako evudde mu eri yeno gye nasimba ku mbala y'ennyaanya teyabadde mbi eri nnyaanya zaabaze buki bulungi. Ategeeza nti ensigo eno ebeera n'omuwulo omunene era egejja bulungi nga n'omusana tegugiyisa bubi. Ku nnyaanya empya nti tezifa mangu ku basuubuzi bazeetaaga kubanga nnyaanya esobola okubeerawo ebbanga ddeneko n'entambuza gye zitambuzamu kati yakyuka ngomu mu nnyaanya empya enkadde tesobola gitambuliza mu kasawo. Wabula agamba nti ensigo eno okudda obulungi woogitadde olina okujabirira obulungi n'ekigimusa. Kasita ofuna ensigo ennungi n'ofuna n'eddagala nga teriri fake era kye twandisabye nti gavumenti erwane nnyo ku malagala agali fake ge gafiiriza abalimi. Ne Muzeeyi Hamidu Kirumira nga mulimi wa mmwanyi n'ebitooke agambye nti ensigo ennongooseemu emukoledde nnyo kuba agisimba yeekakasa nti abakugu bagitaddemu ebirungo ebimala. Zino bw'ozisimba tezitera kufa kasita ozisimba n'ogiteeka kasita osiba ekinnya bwe kiti n'okisima ne kiweza effuuti n'oteekamu maniwa n'oteekamu omuti bulungi n'ogulinnyamu olinnyamu n'ogunyega okulaba ng'akasana tekakola ki tekaguyitamu. Simon Kawuki nga mulimisa yawumula mu disitulikiti ya Wakiso akubiriza abalimi okwettanira ensigo ennongooseemu nti kuba erina ebirungi bingi omuli okukula nga tekusumbuye n'okugumira embeera y'obudde yonna. Ensigo egumira omusana ekyeya, ensigo egumira obukapa bw'ettaka oba ekiriisa mu ttaka kitono ng'esobola okuyitawo okuwaddawaddako. Ensigo egumira endwadde n'ebiwuka, ensigo ebala ennyo, ensigo ekula amangu. Kasooli yakuliranga ennaku 9, ennaku 81 ne kati kasooli okumutwala mu sigiri ku nnaku 6, ku nnaku 45. Kisoboka kasita oba ng'olabiridde bulungi otaddemu ebiriisa. William Mutyaba yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.